Kampala Central owa division mayor wa Kampala Central oba abalala kibayita chairman LC3 Kampala Central. Olwaleero tuli wano mu Kisenyi tugezaako nga president waffe bwe yagamba President Museveni tumukutte mavumba buli katundu. Abamu bali mu north, abamu bali wano mu central nga bwe mutulaba, naye ng'ekigendererwa kye kimu kulaba nti tulwana tuggyeko obwannakyemalira buno obuli mu ggwanga lyaffe, abantu basobole okweyagalira mu ggwanga lyabwe. Tewali bantu batondebwa nga balina kuba bubi ng'abalala balina kuba bulungi. Olutalo lwe tulimu lwa muntu wanyigirizibwa, olutalo lwe tulimu olwaleero si lwa opposition, olutalo lwe tulimu lwa bantu ffenna abanyigirizibwa. Leero tulina okwekamba ne tubeera wamu ne tulwanira eggwanga lyaffe ne tuggyako bannakyemalira. Olwaleero twongera okujjukiza bannayuganda nti ennaku z'omwezi nga 14 lugenda kuba lunaku lwa byafaayo eri bannayuganda nga tulonda pulezidenti waffe ow'ekkumi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tubakubiriza nti bakeere nnyo ku lunaku olwo. Bamala okulonda ate bamala okulonda tuyiwewo omubiri, tukwataganire wamu tuyiwewo omubiri. Ate be batya abo be tutya be basinga otutya, bwe tunaakwataganira wamu ng'eggwanga tugenda batwala, tugenda bagoba, era mugenda balaba nga bakuba endulu nga badduka, tugenda batwala nga tebalinnya. Amaanyi gali mu bantu, amaanyi gali mu olwaleero wano we tuli mu Kisenyi 1 nga Kisenyi 2 nga tugezaako era tulina bakansalazi ab'enjawulo. Tulina Lord Kansala avuganya ku kifo ky'abakyala ku lukiiko lwa Lord Mayor. Tulina bakansala Sendege Isma ajja ku lukiiko lwange olwa Kampala Central. Tulina Nalweiso ajja ku lukiiko lwange olwa Kampala Central. Tuzoganya era tugezaako okulaga bannakampala tulina okubeera wamu, tulina okulwanira wamu. Amaanyi gali mu ffe, amaanyi gali mu bantu. Bwe twekanga tugenda batwala nga tebalinya. People power! Power, power! People power! Ekisookera ddala tukimanyi bulungi nnyo nti nganze Ssemugoma Hamdan Kigozi ngenda kukolera mu gavumenti mpya eya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Olwaleero puroguramu gye tulina si yange nze nzekka nga Ssemugoma Hamdan Kigozi, wabula puroguramu ya NUP. Tulina puroguramu ey'okuddabula bannayuganda okulaba nga tubajja mu mbeera gye balimu okubazza mu mbeera endala. Era kikye tugenda okukola ffe mu bukulembeze bwaffe, tugenda kudda nnyo eri abantu kuba Kampala Central yanjawulo. Byosanga mu Kisenyi si byosanga e Kololo, si byosanga e Nakasero, si byosanga e Kamosya. Obukulembeze obulungi bwe budda eri abantu, buli lwadda eri abantu osobola okumanya ebizibu ebiruma abantu abo era ne weegattamu. Enkola yaffe tegenda kubangayo abantu bannakyemalira kulagira bulagizi kibooda ziveewo, sikulagira bulagizi nga bwe tubadde mu COVID ti takisi ziveewo. Tugenda kukwatagana n'abo abali mu sekita eyo. Bweba booda tufune abakulembeze baabwe tutuule nabo tusale amagezi. Bwe kaba katale tutuule n'abakulembera akatale. Kampala ejja kula naye Kampala ekula bantu. Kyova olaba eri ewaabwe mu nsozi tebalwanirayo, balwanira Kampala kubanga we wali abaki bwe tuba tunaakulaakulanya ekibuga ate tetulina kutulugunya bantu. Tulina kukolera wamu n'abantu okulaba nti tufuula ekibuga kyaffe ekyenjawulo. Obukulembeze bwaffe tugenda kuba tudda nnyo eri abantu. Obako busembayo eri bannakampala, obako busembayo. Ekisookera ddala nga mmaliriza nsaba bannayuganda mwenna, guno omulimu si gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka, si gwa Ssemugoma agenda okuba meya wa Kampala Central yekka, si gwa Nakitende Mavis, si gwa Nalweiso, si gwa Sendege, wabula gwa bannayuganda ffenna. Buli muntu akole kyatakolangako tulabe nti tweddabulula. Mbakubiriza nti buli muntu asomese oyo atannamanya makulu gali mu nkyukakyuka. Ekyokubiri twekkiririzeemu nti enkyukakyuka esoboka era ejja.
musaba bannakampala central amaliriza okuzisaamu obwesigwa nti banampa ekibuga kya Kampala central nga mmeeya w'eggombolola ngenda kukola obuweereza obusinga obulungi era mbajjukiza kyamannya gonna bwe gaba gatagadde nga balonda mutunuulire ambuleera yokka buli ewali okulonda Ssemugoma bwe liba litagadde tunuulire wali ki ambuleera ke kabonero kaffe ke kabonero k'enkyukakyuka ke kabonero ak'obuwangu people power webawadde Musinguzi Embalala people power our power people power amanya ly'eddoboozi Naraiso Farida kansala omukyala kisenyi kino kyennyini ekyokubiri kye tulimu bannaye nsaba tubeeremu nsaba naffe tujja babeeramu akabonero ambuleera okuva waggulu nga tulonda Kyagulanyi paka kunza omuntu asembayo mwebale people power kanzira people power our power amanya yenze Sendege Ismairu owa ambuleera addako wano kansala kisenyi tu LC3 era banenga tubasaba ng'ennaku z'omwezi 14 tugenda kulonda Honorable Robert Kyagulanyi Center Musinguzi era ennaku ezo ambuleera ke kabonero kaffe ke tugenda okukozesa meeya wange ono nze we munondo gwe ngiyagenda okubanga yankulira nabwe kityo akabonero ambuleera ke tulina okwata kokka ne bwalibanga akakutemu ne bwalibanga akakutemu ateekwa buteeko genda ne bwalibanga alemeddeko ne bwalibanga alemeddeko ateekwa buteeko genda